empaji nyezikola obufumbo omuli okuwuliziganya okwetonda okuyambagana nga ze ziyambire Vlad Canon Albert ne Mama Proskovia Senkeeto okutuuka ku kujaguza emyaka 5 mu bufumbo obutukuvu. Gamba ekikuuma obufumbo biri ebintu bina era ekigambo kikwayo nga kigamba last. Listen to each other, apologize to each other, support each other, and touch each other. Omukolo gw'okujaguza gutandise n'okusaba era nga gwetabiddwako abagenyi ab'enjawulo, bannaddiini, abakungu okuva mu gavumenti ya Uganda n'eye Mengo ekulembeddwa mu Nnaalinnya Dorothy Nassolo. Mu kwogera kwe Nnaalinnya Dorothy Nassolo asabye abafumbo bulijjo okuwonga omukwano gwabwe eri omutonzi. Kubanga bw'omwekwata byonna bimala. Ensonga ezo kwekwata wamu na kubeera ku Katonda na kuwuliziganya na kubeera bantu balamu. Nakolako nabo mu Amerika gye nabamanyira. Bamanyidde emyaka kumpi 40. Ono era wanjagidde abafumbo okuyambagana mu bufumbo bwabwe nga Vlad Canon Albert ne Proskovia Senkeeto bwe bali ekibayambye okuweza emyaka 5 mu bufumbo. Balabiddeŋŋana, baagalanye, baagala abantu abalala balina essanyu n'omukwano n'engeri gye bakuzizzaamu abaana baabwe. Neenyumiriza nnyo mu kintu ekyo nange kwe kusobola nange okujja okubeerako nabo. Ye Bishop George Ssennabulya, omulabirizi wa Central Buganda yawummula, asabye abavubuka abaagala okuyingira obufumbo okwetegereza ababeezi be baagala okuwasa. Obufumbo buli kiseera oteekwa kuba ng'oli musanyufu. Tolina ngeri yonna gy'oyinza kusanyuka okugyako ng'olina Yesu eyasanyukira ekitasanyulikika, eyasonyiwa ekitasonyika, eyayagala ekitagira ki ekitayagalikika. Kale bannanga bavubuka, ennaku ze muleme kwanguyiriza bigambo bya bufumbo. Frederick Senkeeto ku lwa bannaabwe, ba Reverend Senkeeto ne nnyaabwe atendereza Katonda olw'okukuuma bakadde baabwe mu bufumbo okutuuka ku myaka 5. Baza Katonda yakukuuma bakadde baffe. Okutuuka kukura lino ya 15 mu bufumbo kyakulabirako si ya bulijjo. Abavubuka tubakubiriza babeere nga beerondera ababeezi, babeere nga bafuna okubeera nti bafuna obufumbo, bazaala abaana abalongoofu, abaana abalungi era abeesiimisa abajja okubeera nga bazaawo ekitiibwa kya Buganda.